Yes, Faadi TV ujimbani tisa kadekano mwasivye mutia mwena mwini mutia nina kubasaba msubscribe inge ate mwenyige hene kade mwabari ya kata mba tukunde kone Saudi mbaga manti mwiba manti mwani mbiba za mbaga manti mwabari nyo kubanga mwji follow inga mwabari subscribe inga ate amani habari mkuweiti habari mguwange liyai laka echivogwa chitaba gidadi nakasita mkutumide kone nakasita wadu kubanga o follow inga Faadi TV uji ama uli nimba nago mbambi agabaga trendinga mbeba za mwena haba subscribe inga kuchano ya angeno mwabari nyo kubanga mwji subscribe inga mwabari nyo kubanga mwabari nyo kubanga mwabari mbeba za mbagama antu kwa tina mwabari subscribe inga nina kusabu subscribe inga ato nyigene kade video no jimpele kalaiki kajamba kwa kubanga eta ambatambla nitu kawanji mwabari njia kubanga batu usako agabagata ambatambla kwa atakana kubankuwa cheyo wano ku Faadi TV huge Bankuba chiyabala haba fila mugwangi liyayo ee mu Dubai. Mitu yonge dokubanga bilanda. Yonge dokubanga bitavuka. Mwesu ngati enwe mwonge. Yacha sobedwa chokola musajia watu. Simanyi agenda kuchikuwa saganya atia enwe. Kubanga enwe jukila. Yayambie kukubia mwana mwala glori okomezi omubili gwe okomezi wawo. Mugwanga Uganda. Wabula echa aliyo tasha. Iranga enwe mwongi. Jukila ya sinzo kubanga bambi ateka mu amanyi. Enwe mwongi ya yamba aliambia nyuba mkuba chie bambi. Yambia nyuba anji nyuba mkuba chie bambi. Denga yanga bambu kabitila. Ngaba kwa saganyi zako. Enwe mwongi ayambia nyuba mkuba chie yo. Era bambi bambuwa chie bambi nyu. Aba yambia uko mkuziza omubili guwa gloria. Nabagambe sija kuma chiba gamba. Ntiba mkuba chie bakadama avo. Nabagambi okuyamba omundu. Baku yamba no mutima gumu. Kubange sente zawe munnange bazituya nila, bazikolerera, bakole mirimu naye okuba kuyamba, bambi bayamba. Bayamba bo era credit njibawa bayamba. Era eno muwongo we yisiza akugamba bambi okusaba. Bonna bawulidde omulanga. Bastukiddemu owaddira mu ekikumi, owaddira mu olukumi, owaddira mu ebitaano, owaddira mu ebisatu. Kwa buli omu naleta kyabadde asobodde. Wadida mwe bili, wadida mwe mkumi esatu. Buli omu nakula chava kozechi, chasovode. Tebe zambambi wina kuata dida mwe mkumi bili. Nazi wayo, oyogo baita kadama. Kadama nabagambi wabaya gade kuyamba. Abajia kuyamba, ni wabaganye. Abaganye. Nenga mnange vyevyo, Gloria yazikidwa entungamo. Bambi, kama katunda momo ze mirembe, wabula kwa de sazno, wali ya bali yo e Dubai. Wali ya bali yo Dubai, wali kwa gambi ya fila kukatanda, atuyo na mvubo kando, ya fila Dubai na ya fila katanda, wali yo magi, wali yo tasha, wali na omu charo mnala. Enwe mwongi, gwemba demba gamba ko, mwami ona ayambe nyo bankuba cheyo. Enwe mwongi ono, ayambe nyo. Pulideka bagamba, antiyabana wabazike mulimbe Dubai. Abasinga bagambi mubazike mulimbe Dubai. Mubazike mulimbe Dubai kubanga ensimbi ezokubaza simbi mpitirivu nnyo. Uganda Airlines zoche yekwase gamba ati tuina village kago mu Dubai banange. Tuina village kago. Abasinga bagamba mbate muina village kago mukwateka simbi akamuweyo. Bakumiwe mibiri gy'abannaffe abakoza ki. Abafiire Dubai. Bunako olukya abaana abafiire Dubai beeyongera. Ate nga abasinga beta agokomezibwawe Uganda. Nemama ensimbi ez'okubaza nsimbi mpeterevu nnyo. Ate nga abambi abandi waddeyo abasinga. Bah, kugamba. Nebino bya bamazeemu amaanyi ebya Gloria. Gloria we bamuziza. Ate mama yaze mu kwogera bingi bitategeerekeka. Abasinga bankuba kyeyo beekyanzeemukko beediimyemukko. Naye nga munange byebyo ebitambatambula akadde kano ku social media. Okutwaliza wamu mbebaza nebagamba nti muli babode nnyo okubanga mu followinga nebagamba nti comment section weeri awo bakabontera mu comment section ate osigalenga hojje komiddeko mwabali ekkata mbagamba nti muli bamanyi nnyo okubanga mujje komiddeko nenga enwe mwange twins tulabekya agenda okubanga akola ku nsonga eno kubanga basinga bagamba nti babazike mulimbo. Abasinga bagamba nti tutubazika mulimbo abaana balina okukomezebwa bazadde bwe bagamba tebalina adde kasente
akati awo n'awulira era bambe kigenda kakana kigenze erikubankuba kyeyo okusondira bannaabwe okukola ki okukomezebwawo naye ng'ate oliawo gavumenti yalibadde ebaako kyekola ki kyekwatayo abaana bo ne badda nabagamba nti ajjukira babasala buli mwezi buli musala gwabwe gubafuna gavumenti efunaku akantu esalako kakantu nemakwala tesala nyingi nnyo naye bwebekakuŋŋanyizaako kasobola okuzza abaana. Yes, ng'omanyi bankuba kiyo beesalako. Basinga bagamba nti tebabasalako kangi nnyo biki naye oba tobasalako kangi. Bakuŋŋanya kuŋŋanya manyi bankuba ki abali ebweru w'eggwanga, abali e Dubai, abali e Saudi, abali e Qatar, ludda wa bonna mubasala. Siba sente nnyingi nnyo. Bw'ogamba ati kalukwata obukadde 50 oba 6 abaana abo badde. Mufune oba Emirates fly Emirates mujame tiwa mutwete emirambo egyo kubanga bo balinayo village Kage Dubai mugirete gyonna kisoboka gavumenti ensimbi ezina esobola kwaki esobola okubanga zikomyawo abaana abo ne munnange bafuuse kyesirikidde kati awo semanyi bagenda okukikola batya kubanga nawiddeko enomongi ng'agamba nti webasooke bakomyewo magi oba tasha yafaana ddanno bannange ogwa tasha guluddeyo omulambo gwa Tasha guluddeyo nnyo kubanga nabagambye Gloria yasooka Tasha yasooka Gloria okufa Tasha yasooka ne Maggi ndoza Maggi naye afudde luvannyuma Maggi ndoza afudde luvannyuma kakati ate wali omuvubuka ati ye yakafa bbanga nga sigwavu nnyo omuvubuka ono naye waafiiridde nosagenza okufa bbanga Gloria amaze okufa ne Tasha oba ne Maggi bonna ng'amaze okufa bagamba nti yafiira mu katanda mu belly space oba gyeyafiira bamusanga oba afudde kwega bannange abaana bafa abaana banogoka omuku omu ekyebuzibwa kiki ekinogola abaana omuku omu kiki ekinogola abaana omuku omu muwonge yasobeddwa muwonge enwe yasobeddwa musajja watu bambi kiki ekigenda mu maaso Dubai buli muntu yeebuza ki ekigenda mu maaso mu Dubai lwaki abaana banogoka ng'oggyeko omukyalo li eyewanula ku kizimbe naye abaana bafa ebitategerekeka oli yafiira mu katanda mu bed space omuvubuka wene balina okumuziza abazadde tebalina wadde akasente nze mwabe neza Gloria abasonze ensonde kati neza wano bagenda sonda nsonde era bambe basinga bakoze ki batunulidde bankuba kyeyo munnange byebyo nsonga zeezo kubanga nabyeko enwemobi ng'agamba nti obaolyawo singa gavumenti yalibadde ezzayo ebifo abaana be bayinza okukola ki okuddukira katugezi nga babosi bwe babasudde ku makubo nga manyi eri abasajja abawalabu abeekyanga n'akwata omwana abadde amukolera n'avuga n'amusuula ku kkubo n'amugamba todde ewange kyokanga omwana talina w'atandikira Enwemwonge yagambye gavumenti ezzeewo obufu obwo bukole ki bweyabengako abaana abo bakola ki webabeera kale bwebayabenga kuli nga wabeera agobeddwa boosi we ng'abaako wakola ki waapya ndi kati abaana abasinga bambi babagoba baddamu mu bintu byakweryamu ku masituiti kubeera ku bakazi bato kati waliwo omuwala gwe nalabye ali saidi zaawa maama nerabiddeyo naye ngeireyo mbawalabu yali munnayuganda oba naye boosi oba yamusuula ku kkubo mukazi watwalio kyokka n'omuwala alabika bulungi ne bambi alabika ndowooza kati yalaluka n'okulaluka bambi yali nkuba kyeyo nza ebintu byamusukkako abaana bangi abagenda okukola ebintu ne bibasukkako nabeera nga tebakyetegeera abasinga bakakana bagudde n'eddalu wakati omuntu amutisse amusudde ku street ewantu ogenze obugenzi kukola tomanyiiyo sigamba nti waliwo akafo emuyinza okukola ki okuŋŋaanira pe omwana amulabye abeera ku street muwala alabika bulungi munnayuganda kugambi asula mu kifulukwa si byangu Subscribe watonye gene kade. Budget of Fahad TV uji. Tuangede kubanga tusabira banku wachi. Wambi wintu watambuli de. Wintu watambuli ya kiri ya ninga enwe muonge wambi. Akwese chama nyo mkutasa banku wachi. Wambi banku wachi wangi nyo. Wabula mtebu tambula kiri ya jivakuli de. Nika tunda ikaika. Yaba yamba. Baba nabasinga wafa.
bano goko omu ku omu tongera kubanga tusaba ababachali abalamu batambuze emirimu gyabwe kiriya gitambule bulungi nenga byo sibyangu sibyangu twaliza wamu bagitafali TV gibambi subscribe watanyike ne kale kitanyi bambi kyabanku bakibana bambi abafudde abachali e Dubai akuli magi tasha waliwo mchado mlalawe ya wanuka kuchizimbe na agwa na afa. Wana mfuke ya fi, gwagambi ya fide mkatanda. Nduza mbedi space. Chitaro njiwa ambichaba mtuwa vuna vuna. Weburunchi.